Balibeera babiri mu mubiri gumu, mu linnya lya Kitaffe, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Banange njagala okutwala omukisa guno kati okulangirira. Abadde Maama Betty, Taata Betty, kati ye mwami n'omukyala Sakku. Yeah.
bwe bavudde mu ekereziya bagenze mu bimuli ku Bahai Temple gye bakubirisizza ebifaananyi ebyenjawulo. Baby, what young and cool eyes? They will never make me cook up and die. Things are good, cool, and calm. To you now, baby, see ya, what you love. Goma Garao, also, Walok Mueka. Catulis and number five, the Jama Jetway to me. You're not uncle, my girl, one at uncle. Chama chene kumira, kukwe kwena sokira, yekwe anda genjuma, nyomu sana wanda kukupa. Ate guwa mou, osobolo kumustula. Ye yo love, ea Rose ne Ronald. Guno era abaana be bamu kubawerekedde kitaabwe ne nnyaabwe era olwo kitaabwe n'abakalaatira nti nammwe omukulanga kino mukikolanga muwasanga mu lujjudde era n'emikolo egy'okwanjula wakati batugyetaaga. Mazima ddala bano beefitinga wulira emboozi gye twanyumizaamu nabo olyoka okakase nti abantu baba bamanyi laavu gw'ebyo by'oliko ewuwo ng'ogamba munze n'omwami wange tumaze mu bufumbo emyaka etaano n'olwekyo tewakyali kweyita hani tewakyali kweyita bebi mbwe bya sweetheart byaggwawo mbwe okwemola kwaggwawo maama Ronald ne Rose eyaabwe eri fresh. Nina essanyu lingi nnyo kulaba ng'omwami wange ono anzijukidde. Mwami Ronald Sako, kiki ekikuli mu birowoozo? Ebindi kwagala kyana kino paka paka. Nange nja mwagala paka tuliwawukana. Ronald ne Rose abagenda okufuuka omwami n'omukyala Sako betandikira mu ssomero. Namusanga mu ssomero. Twali Mirembe Maria CSS ne tusinkana. Nansiima era ye yantwala okumpandiisa gw'olaba. Okumuwandiisa? Okusoma? Eeeh. Ndowooza nakirala Katonda yakireeta. Tuyinza okwewuunya from senior one. Bakozesa bugambo ki obwabatuusa ku lunaku n'olwaleero basobole okugenda okuba ebirayiro? Njagala era batubuulire obufumbo bwabwe bagenda bwesigamya ku ki? Ye bannange kayimba ki buli omu kaweereza munne? Lwaki nkulisayo? Yangamba nti I love you. Ono yanza munti anaalaba namubuuza namugamba I love you. Nali muto myaka nga mito nnyo nenga nti niranga ati nja kuyigiriza tofaayo. Tewatyamu nti Ronald ono ayinza okuba ayagala kunzija ku misomo gyange? Yali muvubuka omwetowaze ate ng'ali smart. Ronald ologo wali mu class senior one. Namwe mundeke kati ebigambo wabiyigira? Ebya Katonda obimanyi. Mu university. Nali mu senior one mu university. Sikitegedde senior one waliyo university. Kizibu kya kutegeera University of Understanding. Era okuva olwo nga bali mu secondary baasalawo nti ne bwe kiriba ki teri kijja kubaawukanya. Abadde mugumiikiriza kuba embeera ye ey'ekivubuka ogiraba ey'ekito baamuwaasiwaasi mu ki naye abadde mugumiikiriza mu mbeera zonna ate mukozi. Mukozi ayagala abantu bange. Namwagala nnyo. Nnyo. Kubanga ye mwami wange gwe natandikirako. Nanga ti sijja kulabayo mulala. Yatubeera fenna. Bo abazadde bamanyi gye mwesanga. Bakimanyi nti mu sukuulu. Aleero talo lunene. First born waffe. Yoyo w'essomero. Aliyo.
Mumbulire namwe. Mwazalira musomero. Ronald muno wa muono na no mujayo. Tekwali kuona kwali kutukuzibwa kwa Katonda. Ani asinga okwagala munne. Nze. Rose njagala onkubira ekifananyi. Nsigira kala yo mkwano gwo eri Ronald. Singa obadde musiga mbifananyi wandi kwaseza colors chinaje. Nani sose ko sa red. Wanga muli musayi. Omuulira. Mwatambula. Tekusobola. Shira nani kwaseza yero. Mwachi yero. Omusana. Hali musana jendi. Mwatana chima chukome. Chima ye. Green. Mirembe. Saja wa mirembe. Kwefuna umuri yogwe. Tayomba. Ronald msigira Rozi. Kala zanku vyeze mkuba. Buganda wa we mkulachi. Bwemulava. Bikira Maria. Nilanga musababu likisera. Nti mama tukuzo obufumbo buno. Ati gana umuami wange bwakola. Yatusaba nonya sente. Nga sawe lituka. Nendo za wechibadi. Okusaba. Obugumiikiriza n'obukozi bituyambye nnyo. Kukola. Teriyo omusajja atondebwa nti mugagga. Omukyala gw'olina okusitula omwami. Bw'okola n'amaanyi omuyimusa. Bw'okola n'obunafu omusa. Ne bw'osanga mugagga ayavuwala. Ndikwagala nga siti. Ndikwagala nga Anaayimusanga amaaso gange eri Mukama. Kubanga yamanye byange okubeera kwange kutufu kuli mugwe weka. Kwa Mukama kwe kukoledde byamagero. Ate nno katwagalayo n'abaana b'embaga ngawe mwansuubiza. Otuse. Kandeke omwami n'omukyala saku. Bamikwano. Love nungi. Fe wano ku Bukere TV tubagamba bugambi nti Omukama mulungi. Ekiseera kyonna era bwatyo zembeera ze. Bebo omwami n'omukyala saku nga bwe bakubye ebitole bya laavu. Naawe lindirira olunaku lumu obikuba abalala bonna abali eyo nga bakulemesa bagambe nti omwana wa Maria oba omwana wa Allah nga Mukama yamuwa. Program mikolo nambaganza sanyu Robina Mweruka tovaawo.